Kale lyabadde ssanyu jerere eri Tanzania oluvannyuma lw'emyaka ebiri bukyanga Zari Hassan ayawukana n'omukulu Diamond Platinum. Bwe batyo 2 years down the road abakulu bano bazzeemu okubanga basisinkagana. Bino nno bano bayawukana nga 2018 ku lunaku lw'abaagaana lwennyini. Zari Hassan yasula watawero n'agamba nti omusajja ono buli sikaati omusala mumaaso agifungula sijja kusobola kubeera naye kamute. Neyongerera bw'ati yakwata ekkubo n'agenda South Africa gy'abadde awangalya n'abaana be beyamuzaalamu okuli Nirani ne Tifa. After some good time, manager wa Diamond Platinum amanyikiddwa nga Babu, Babu Tale omukulu ono yakwata ennyonyi n'akkiriza South Africa ng'ekimututte ayagala agenda meeting za Zari Hassan boogeraganye ku nsonga z'omwana. Okuva olwo okutuuka currently Diamond yetaddangamu okusisinkana baana be bombi era nga okusinziira ku manager agamba nti kyali kimusaanyaawo nga kimuluma nga bw'okiwulira okuba nga tamitinga baana be kyamukusa nnyo nnyo nnyo. Era bw'atyo manager bwe yeegayirira Zari Hassan, Zari yakkiriza asituke kave South Africa akomewo TZ alabe nti amitinga kutata abaana ndi ata abaana amitinge ku baana be okuli Diamond Platinum. Era bwe batyo ebifaananyi by'omulabako ebyo biraga Diamond ngazeemu okubanga spot on ku kisaawe kye Dar es Salaam ng'amitinze omukulu Diamond Platinum ng'amuliddeko ku baana. Omukulu ono beyinamu abaana babiri era nga agenda okufumbirwa ono Zari agenda okufumbira Diamond ng'amaze kwawukana n'omugenzi Ivan Ssemwanga ne baagaanayo akaseera ke baagaanayo emyaka egitasukka mu myaka 3-4 bwe bati ne bakyankanana ne baawukana. Era bw'atyo Zari n'akwatagage ne Diamond n'asigala bye ne basigala kukuza abaana mpola mpola ne bakubala ekigambibwa after 2 years okuva ne baayawukana Diamond Platinum taddagangamu ku meetinga ku baana be up to date okujjako oluvu recent wano manager yasobola okuba nga linnyamu ekigere n'asobola okuba nga bamitinga. Eno embeera emu yatuukane ku mukwano gwaffe Eddy Kenzo of course Diamond Eddy Kenzo almost level yemu n'ekimu kye kyamutuukako olwakuba kyo tekyaweza myaka ebiri kyagenda ebbanga lya mwaka nga mulamba nga tamitinga muwala we omu ku bawala be amanyikiddwa nga Amal omuwala bwe yali yazaala Mulema n'Amakula naye finally naye yamulabye of recent wano nga ne Diamond bw'asobola okuba nga amitinga abaana be. Tujja kwenda tulabe okumitinga abaana bano kunaategeeza ki, biki ebinaakuvaamu, banadamu ne babaako ne bakuza ekizadde oba anyway ze wasomanyo.